okwaniriza mu kitundu kyaffe kino. Mu kitundu ekivuddeko, nga binayisa akola emivuyo tulabyemu omugagi yali Owakabaka yekka gwe bali bayita Masembe Kabali. Mu kitundu kino, tugenda kulaba engeri Masembe ono gy'ajja mu kukolagana ne Kabaka Muteesa. Mu kalulu ak'19 mu ogumu bwe kaakubeera dipi ne kawangula, kyazuukusa bangi abaali bawagira Obwakabaka bwa Buganda. Yaddinga gavumenti ya Buganda yali esazeewo akalulu ak'okubeera nga bakasibira ekikookolo kyokka ne kagenda maaso n'okubeerawo era ne kawangulwa dipi. Kyabaleetera okubeera nga bajjukira nti balina nabo okwenyigira mu nteekateeka zino okulaba nga beefuga. Emyezi esatu ng'akalulu kawedde, Masembe Kabali yali Omuganda omugaggira nga landiroodi. Teekako n'eminywanyi gya Kabaka baasalawo okubeera nga batondawo omugendo, basobole okubeera nga bawagira Kabaka ssaako n'Obuganda okutwaliza wamu. Kabaka yekka gw'atandika nga mugendo wabula si kibiina kya byabufuzi, era ng'ekigendererwa kyakyo kyali kyakulaba nga bakumaakuma Obuganda okubeera awamu okulwanirira ensonga yaabwe. Okusinziira ku kiwandiiko kya Modern African Studies, hano kwe yawandiika mu kiwandiiko kino, ng'ategeeza nga mu kaseera bwe baali bali mu kutondawo omugendo ogwo, Kabaka bwe yawa Masembe Kabali amagezi okubeera nga yeebuuza ku mikwano gyabwe egiri mu Kakamega. Kakamega kilabu kyatondwawo mikwano gya musajja mukulu Kabaka Edward Muteesa bwe yali ng'akyali student ku King's College Buddo mu myaka gy'ana. Era nga ku bantu abatandikawo kilabu eno 6 ku bo, be bamu ku abasatu mu 6 batandikawo Kabaka yekka movement. Era nga kigambibwa nti abatandikawo Kakamega kilabu bayinza okuba nga baali basomani Muteesa e Buddo, oba nga baali bayizi abamusooka okusomerayo nga ye tannagendayo. Era nga basinga mu kilabu eno bwe batabeera bonna, baali baweereza mu gavumenti y'abafuzi b'amatwale, abalala baali mu kitongole ky'amakomera ga Buganda okugeza nga Masembe Kabali. Wabula mu kaseera Kabaka yekka movement we baamutonderawo, Masembe Kabali ono yali alizayininze okuva mu gavumenti y'abafuzi b'amatwale gy'yali akola nga prisons officer. Bano nga bakyali Buddo, kigambibwa nti kilabu eno yatondwawo n'ekigendererwa eky'okusanyusa Kabaka yali akyali omuto. Era nga basinga obungi abaali mu gurupu eno ya Kakamega kigambibwa nti baali bannabyamizannyo abaali bazannya ne Kabaka ng'akyali ku ssomero. Wabula bano bwe bava ku ssomero ne bayingira obuli omu okutandika okukola emirimu, kilabu eno yaggwamu amaanyi ng'obudde obw'okusisinkana bagiteekereteekere tebakyabulina. Era kaseera kaatuuka nga beetaaga erinnya ery'okutuuma gurupu yaabwe eno, wabula ng'ekigendererwa kyali kyakulaba nga bagituuma erinnya eritagenda kubeera nga litegerekeka mu bantu, naddala eritasobole kubeera nga likwasaganya gurupu yaabwe eno n'obuyinza bwe Mmengo. Naye nga mu butuufu kimanyikiddwa, Kakamega kitundu ekisangibwa mu Western Kenya, naye nga mu biseera bya ssematalo ogw'okubiri kigambibwa nti kyakozesebwa nnyo ng'enkambi y'abamagye. Era nga bannayuganda bangi abeenyigira mu ssematalo oyo, ekitundu kino baakikozesanga nnyo naddala bwe baabeerangako ne bibatambuza, olw'okubanga kwaliko obupande obulagirira bwe kisangibwa. Wabula ekyewuunyisa nti obumu ku bupande bw'oku nguudo bwali bulagirira Kakamega gye kisangibwa, obupande obwo bwesanganga nga buleeteddwa mu Buganda nga bwaleetebwanga abaali abalwanyi mu ssematalo. Kyokka okusinziira ku fayiro eza musajja mukulu Masembe Kabali, ku fayiro ey'1771 ezisangibwa mu layiburale ya Makerere University, okubeera nga gurupu yaabwe bagituma Kakamega kyasalibwawo mu miitingi eyatulangira ku mwezi 2 mu gw'okutaano 1952. Kigambibwa nti erinnya lino lyava ku kubeera nga waliwo miitingi gye baali bakubye mu Kampala, wabula omu ku munnaabwe n'atuuka kikeerezi kyokka nga si mwetegefu kubabuulira gye yali aludde. Bano baamubuuza gy'ava, ekyokuba nti yali ayise kapande akaliko Kakamega, bano n'abategeeza nti ava ku Kakamega. Bwe batyo gurupu ne basalawo okubeera nga gurupu yaabwe bagituuma Kakamega. Oluvannyuma mu 1955, Kabaka bwe yali ng'akoma mu Buganda okuva mu buwaŋŋanguse Gavana Sir Andrew Cohen gye yali amusindise, Kakamega kilabu eno yakoowoola okubeera nga bateekateeka okwaniriza patroni wa kilabu. YB Katwe nga yali sekuritale wa kilabu eno yawandiikira banne ng'agamba, mwe gimu ku mikwano gya Kabaka egisinga, era mujjukira obulamu bwe twaliko e Buddo nga tugenda okucakala entebe ne kazi, nga tunyumirwa mu lubiri, obulamu bwe twalimu e Makerere bwe twayigganga ekyankwanzi, ettolo ssaako ne mu bitundu ebirala byesoogedde. N'olwekyo
Bwe mubanga ekirowoozo kino mukitutte mujje tusinkane mu maka gange. Nina kuzomwezi 17 Septemba 1955 ku ssaawa 10. Bw'etyo ebbaluwa bwe yali egambye yawandiikibwa Wayibi Katwe eyali sekuritali wa Kakamega Kilabu. Eno kilabu baali baagibagira ne Constitution yali ebafuga, wabula nga ye Kabaka yali waggulu wa ssemateeka ono. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Obulanga ye Kabaka yali waggulu wa ssemateeka ono. Biranga ye patron wa club eno yali ayina obuyinza obuyita omuntu okuyingira mu club eno oba okumugobamu. Nga ye patron era ebirowoozo bye byatwalibwanga ng'ebiragiro byabeera wadde. Ssemateeka wa club eno era yali awakabaka obuyinza okugoba omuntu yenna mukadde w'abeera ayagalidde nga tasoose na kutegeezaako bammemba ba kilabu abasigadde. Kakamega kilabu yali erina okuba ne meetings 3 buli mwaka nga Kabaka Muteesa waazze omukolo. Era ng'entuula zino zalinanga kuteekebwateekebwa mu lubiri mu Kampala oba lwamunaanika e Luweero. Wabula ebiseera bwe byeyongeranga nga bano bakula ssaako n'obuvunaanyizibwa nga bubeeyongera. Meetings zino zaagendanga zikendeera nga tezituula. Era emirimu emirala bano gye baakolanga mu kilabu omwali ng'okusisinkana ku concerts, ku mupiira, empaka z'amaato ssaako n'ebirala byonna byakendeera nga tewakyalina budde bwabyo. Wabula okubeeranga mmemba mu kilabu eno tekyabeeranga kya bwereere eri buli yasomera buddo. Abasinga obungi abaali bammemba baali nga bava mu famire ezirina ssente. Wabula abasigadde ababeera nga tebalina ssente baalina okubeera nga baakola nnyo okusobola okubakkiriza okuyingiramu. Abamu kwabo abaali bava mu famire ezaali zirina ssente kwe kulira Timalo Mpajji ng'ono yali mutabani wa Ggombolola Chief. John Bakka yali mutabani wa Chief w'essaza era ng'oluvannyuma ono yafuuka naye Chief w'essaza mwennyini nga tannaba kubeera ng'afuuka muwanika w'Emmengo. Abalala kwaliko Aaron Ntambi ssaako ne James Mukasa ng'era bano bombiriri baali batabani ba mukulu w'essaza. Olumasembe Kabali ssaako ne Dr. S.K. Mukasa bombi baali batabani be yaliko muwanika w'Obwakabaka. H. Kanabi yali mutabani w'omukulu w'essaza. Nolawala Kakungulu yali mutabani wa Simeyi Kakungulu ate nga E.S. Sempebwa ono taata we yali yaweerezaako nga private secretary wa Kabaka. Era mu kilabu eno mwalimu abalangira babiri nga kuno kwaliko omulangira Lincoln Ndawula ssaako n'omulangira John Kukanga. Ng'oggyeko bano abaali bava mu famire ez'abagagga olwo n'abalala bayingira mu kilabu eno olw'omukwano gwe baali balina ne Kabaka. Abamu ku bano kwe kuli Anthony Tamale, Wayibi Katwe nga kwatadde ne CMS Mukasa. Wabula ekirala tebakkirizanga muntu yenna mukatuliki kubeera ng'ayingira mu kilabu eno nga kwatadde n'omwavu nga naye tebamukkiriza. Era nga y'ensonga lwaki musajja mukulu Anthony Tamale akaseera katuka ssente nga zimuweddeko n'asalawo okubeera ng'ava mu kilabu eno nga bwe yaddamu n'azifuna n'akomawo. Wabula akaseera katuka nga bano ssente ez'okusasulwa okuyingira mu kilabu ssaako n'ezo ze baasasulanga buli mwaka nga baziwanise ennyo ekyaleetera abamu ku bannakibiina okubeera nga beemulugunya ssente ne zisalibwamu. Era nga waalingawo okubeera nga beemulugunya buli kaseera nti bammemba tebaagala kusasula entrance fee wa nnusu 10 ate nga annual subscription yabeeranga wa nnusu 5. Abamu ku bammemba ba Kakamega kilabu kezanga lutaaya Bakka ssaako ne Mukasa beenyigira nnyo mu by'obufuzi bw'Emmengo ekyaleetera ne Katikkiro Michael Kintu yaliko ebiseera eby'okubeera nga bano abaziyiza enfunda eziwera obutala Bakabaka. Yadde ng'akabondo kano baali bakamanyi nti weekali wabula erinnya lyako lyali terimanyikiddwa era nga bannabyabufuzi Emmengo baali baasalawo okubeera nga baali mu kabondo kano babayita mikwano gya Kabaka. Wabula nga n'abasinga obungi abaali mu kilabu eno baali baagala kubeera nga tebamanyikiddwa. Era ng'eyasinganga okukola omulimu gw'okulaba nga kilabu eno temanyikibwa ye Mukasa ng'ono yali alinnya madaala ng'afuuse na private secretary wa Kabaka.
Mukasoni yategeeza nti emirimu gyabwe girina kusigala nga gya kyama so si bantu bonna kukitegeera. Kubanga baba kukitegeera baali badde bategeeza nti Kabaka alinayo bannabyabufuzi abamuwa amagezi okubeera nga yasalawo ebibeera bikoleddwa. Era nga ne Kabaka mwennyini yakyogera nga luno nti agala kirabu eno esigale nga ya kyama abantu baleke kugitegeera olw'embeera eyaliwo akaseera ako. Era Mukasoni obuvunaanyizibwa bw'obulala obwamuweebwa bwakulaba nga kakkanya ku birubirura by'abamu ku bammemba abaali balina ebigendererwa nga Bakka, nga bano baayagalanga nnyo okulaga nti be bayunga abantu ba bulijjo ku Kabaka kyokka nga kino Kabaka yali takyagalira ddala. Era nga Kakamega kilabu eno yali erina omukono mu kutandikawo kwa Kabaka yika movement eyatandikawo okulaba nga balwanyisa Democratic Party. Bano ekyokuba nti kilabu yabwe yali eba Anglican bokka, olwo DP yali etwalibwa okubeera nti y'Abakatoliki baali bagitwala ng'omulabe waabwe. Abaana abaatandikawo Kabaka yekka kuliko Masembe Kabale, Tamale Bakka, Teka Kompagi nga bano bonna baali balandiroodi mu Buganda. Kabaka Muteesa II yazaalibwa mu Kampala ng'ennakusomeze 19 November 1924. Ono yasomera ku King's College Buddo. Era mu bwangu ddala nga taata we Kabaka Dawudi Chwa II afudde mu November w'ennakusomeze nga 2 December 1939. Muteesa ono bamuteerawo ku Bwakabaka ng'alina emyaka egy'obukulu 15. Olwo oluvannyuma mu butongole ne bamutuuza ku Nnamulondo ng'ennakusomeze 26 November 1939.